kulwa kutano ekibiina kya NRM na kitani ko kuonda bakulembeze bacho abana chikwatira bendera mu kisera ngo banayuganda batanisa okulonda kwa bonna okugenda okubeera omwaka ogujja Choka mchisele nga kalulu kana kwa kusima mugo mkagena mumaso mbetunu begu wange bienja ulo. Wata ni kwa kubalu kwa uo kuruwa na gana mba kulembeze sakona bawagizwa NRM. Gabayo numerezo kwenye gira mkubwa bururu. Elanga neti sembie yo yemini sombezo wabakozi. Mwesu garukutana okubaga lide mundu na giza kukulumi ya bantu wa bienja ulo. Echa waliza polisi okumusiba. China jukuranto mkulembezo yegu wanga era sentipi wa NRM yoweli kakuta Museveni. Olufa mnyoro okufuna okwe mulugunya okuvamba wagizwa NRM. Yaragira buli muntu okwenyigira mu kulonda kuno kyokka wazo wavayo oluvuvumu nga boludo oluvuganya bwe benyigidde mu kulonda kuno ngolwalira ekibiina kya FDC kivuddeyo ne kibisambajja era ne kisaba abeemulugunya okunenya ssente bwa NRM yoweri kakuta Museveni ndi kubanga yaragira nga buli ajja bagabugambi musululu moja buli omunga ayingira obo badde oyitawo badde okola ki ati ne bamaani ba campaigning anti abo position baalonze yagaye buli ali awo kasita abanga kukyalo bakumanyi yingira buyingizi line timwabadde mu register maybe wano mu Kampala gye batalina abantu baagala kweta naye mu byalo buli yabadde ayitawo n'ababadde balima baagaye mwangu okulonda kutandisa buli omu nayingira line semu jwaga mantu wakati nga kaluka NRM kagena mu maaso tewali yagobira mateka ga kwetangira senyiga corona chokanti senga babadde baludo avuganya bandikaligiddwa ndi eno lesson gye tuyize na fenene Wachitegede ndio mtu asobola okukola ebyokulonda kola eyokutya COVID nasoka najise bali nojijukira ngo kulonda kuwe derabe nale mtu bebaza batu yikiriza tugenda kutandikira awe bakomye tusaba busabi police na majje gatuyambe gatuwo bukumi bwe munga bwegawa dabe nale munga batambula nafe tutambule tulirekera awo ngo kulonda kuwe Mungeri yemu FDC enenyeza kachiko kwebi okulonda okulemerero kwebibina byobufuzi ensimbi zaabyo parliament ziyaisa nagamba ndi mutsera kino nga tolekera vawo mpitewo ebibina tebirina nsimbi bezigenda kukozesa mu kalulu akajja tebatuwanga ku sente naye nga sente zaayisibwa ate nga bamanyi bulungi sente ezo zaateekebwawo n'ebibiina byobufuzi nebiziteeka mu bajeti zaabyo nga ze zitambuza emirimu wano ku sekuriteriyeti ne ku branches kakati electoral commission sente ziremedde nga parliament yaziisa twagala justice byabaka matubulire Sente zara zewa. Bosi ya no mchibi, BBS Ageesigika mu ddiiro lyo.